Omukyala ono alina ekibuuzo. Omukyala ono yeddira mmamba. Omukyala ono agamba nti bwe yabadde mu tulo ndowooza n'asisimuka, naye bwe yazze ew'okwebakiriza ng'ali mu tulo yakeebakiriza n'awulira omuntu ng'amuyita, n'amuyita erinnya lye. Omukyala ono agambye nti n'asisimuka ng'atidde nnyo nga n'omutima gumukuba. Ekyo nno ndowooza nsiiba nkisomesaako. Ekibuuzo kino kyangu kubanga omukyala ono abuuza nti oba kiva ku kyekyo. Ekibuuzo ekyo kyangu kubanga nsiiba mbisomesa, ogwo muzimu. Buli lw'obeera nga oli wakati w'okwebaka n'okuwulira ng'owulira teweebase nnyo nnyo naye nga weebase, n'oli omuntu ng'akuyita wabweru, obeera oyiggibwa, obeera onoonyezebwa. Ekyo kitundutundu kitudde mu bwa muzimu. Ogwo muzimu, muzimu okutuddeko guba gukunoonya era gubeera baagutumye, obeera kuba kuntumye, obeera wanted, obeera olinnyibwa kagere kagere. Okitegedde? Kyokka bakugamba abantu abakulu abamanyi ensonga zino ti si kirungi kuyitaba. Okitegedde? Kubanga buli lw'otayitaba omuzimu ogwo guddayo nga gulemeddwa, kubanga omuzimu ogwo gubeera gunoonya obugattiro wakati gwo, wakati waagwo naawe. Obugattiro ly'eddoboozi lino muba mumaze okuwuliziganya n'okutegeeragana n'okukwatagana, kukwataganira awamu. Era eddoboozi lino litambulira ddala paka mu tempo ey'emizimu eri omuzimu omukulu Ssezimu Kabaka Bulamu. Okitegedde? Kyokka buli lw'otayitaba oba owonye. Okitegedde? Era abantu abasinga obungi bw'ayitaba batandika okufuna obuzibuzibu obw'enjawulo mu bulamu bwabwe naye nga tebamanyi kwe bava, kwe buva. Gamba nga banakugoba ku mulimu oba okuwummuza, gamba nga bw'onoogyetekebwako ebintu eby'enjawulo by'otamanyi mayitire, gamba nga mwana bw'anaalwala ewaka ne musaasaanya asatu, mwana olumbe ne lumukuba, biki ebintu eby'enjawulo. Oba nga ggwe wennyini bw'onoofuna ekizibu, okitegedde, oyinza okufuna ebizibu eby'enjawulo, okulumizibwa mu lubuto, okukola ki, ebizibuzibu eby'enjawulo ebinene, ebineenene bwe bityo ebigwa mu famire. Ebintu ebimu oluusi tufuna ebintu eby'enjawulo naye nga tetubimanyi. Naye byonna bivudde mu kuba nti tetwasomesebwa nnono okuva mu buto bwaffe, tuzze tukula muwawa. Singa ebintu ebisinga tuba tubimanyiiko, singa bw'oyitaba ekiro ng'oli akuyise, wandikedde ku makya oba n'okeera ku muganga n'akuwa ku ddagala n'onaabako, ekyo ne kikweyambula ne kikuvaako. Kubanga omuzimu ogwo guba tegwogedde mannyo oba togumanyi nti oba mulungi oba mubi. Kubanga singa gubadde mulungi, sandikuwagidde genda kutambula kunoonya ku ddagala kunaabako. Naye kati guno gwo oba togutegedde. Egyo gy'emizimu egiyita ekiro, mwe mubeera ne bannakyeyitize, mwe mubeera n'amalogo. Oli ayinza okukukolera eddogo ne lijja nga likunoonya naye nga totuukikako. Okitegedde? Ebyo byonna bitambuliramu emizimu gy'ebika byaffe, oluusi egitambula ng'ebigalanga, emizimu egitakyamanyikiddwako mayitire, emizimu egyetuga obutuzi, omuzimu gwe batta obussi, omuzimu ogwafiira ku kkubo, emizimu emikyamu, emizimu emigumba, emyoyo emibi, emizimu egy'emirirwano, ginakyeyitize, gunoonya wa kubeera, gunoonya wa kutuula, gunoonya wa kucunya. Oluusi oli yatambudde yakukoledde eddogo, eddogo lijja likunoonya, oluusi teririna we liyita, oluusi mu nnyumba olinamu abasirikale bakukuuma, gamba ng'amayembe, bakiwanuka baani, kati nga mu nnyumba olinamu obukuumi, olinamu empewo zo, kati lyo ne lijja nga ddogo, oli yasindise eddogo, oluusi mayembe gali bweru. Okitegedde? Kubanga oli bw'atambula ku musawo okujja okukuloga bamubuuza omuntu oyo gw'oyagala tukole kino y'ani, ng'oli amugamba nti ye Namayega, ye Nankya, ye Nazziwa. Batandikira ku linnya kwe balandukira, era omusawo bw'aba anaakuloga asinziira nnyo ku linnya. Oli ne waba anaasiba omusango nga waliwo eyamuwaabidde, oli asinziira ku linnya, akuwaabira y'ani. Okitegedde? Erinnya kkulu nnyo n'ekifaananyi kikulu nnyo. Okuwaayo ekifaananyi ew'omusawo omuganda munno oba omutunzi, kuba ekifaananyi ekyo kikussa. Eddogo liri lijja linoonya omuntu afaanana bw'atyo, eddogo lijja litambula n'ekifaananyi ekyo. Ekifaananyi okiwonga ew'omulogo oba erinnya. Abantu abakola ekintu ekyo bakikola mu bukyamu, kibi nnyo. Omuntu ono eddogo limubonyaabonya paka kuba libeera lyekakasa nti ye ye. Kati ebintu ebyo eby'enjawulo ebimu ebibayita ekiro, tosobola kumanya nakwawula oba muzimu mulungi oba muzimu muzadde oba muzimu mukyamu, kubanga n'amayembe ga kifaalu gabeeramu. Okitegedde? Amayembe gajja gaboggola baani, gajja gajja nga ga kifaalu nga gakulembeza ejjembe ekkazi, ne lijja ne likuyita, era nga likuyitira mu tayito ye ey'omukazi, ne litandika okuyita Namayega. Okitegedde? Oba weebase ekiro nazziwa, oba weebase ekiro nankya, kitegedde? N'owulira eddogo eryo oba omuzimu ogwo gweteeka mu kifaananyi ekyokuba nti mulinga ab'omukwano, gudda kadirisa ne gukuyita. Olw'okuba gubuliddwa we guyita, ennyumba yonna nsibe, ennyumba ejjuddemu abasirikale, lubaale wammwe akuuma. Kakati eddoboozi obuloboozi lyokka limala okukutunda gwe ng'omuntu. Badde tebasobola kukufuna, oluusi olina lubaale w'empewo zo, oluusi zikkuuma. Kati gwe ng'omuntu eddogo lino lijja liyitaayita, teririna we liyita. Okitegedde? Era agamu amalogo gatera okuddayo gye bagasinze ne gagamba nti, ha, oli tusanze yeenywezezza, twongeremu embuzi 2 tufune amaanyi ag'enjawulo. Nga bagasalira embuzi 2 nga gadda. Okitegedde? Gakomawo na lutalo na vita. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo. Kale nno abakulu ababimanyi ab'edda bakugamba nti okuyitaba si kirungi. Oyitaba ki? Wandiyitaba ekintu ky'otajja kusobola kwetikka. Okitegedde? Tuyinza okugamba nti muzimu, n'omala gayitaba. Muzimu ki? Gusobola okuba nakyeyitize. Bwe tuba tulamiriza ku byoto nga tusaba, tutandise okusamira, tugamba, ayi bajjajjaffe, bakama bange, basalongo ne bannaalongo, nsaba okwawula eddogo ku lubaale, nsaba okwawula ebikyamu ku birungi, nsaba okwawula emyoyo emibi gidde ku bbali, emyoyo emirungi gye giba ginnyambala, emizimu emikyamu ginnakyeyitize gye nabuukira mu masaŋŋanzira emisindiikirize gyonna nsaba ginneyambule gidde ku bbali, nnyambazibwe emizimu emirungi egyaffe egy'ekika, emiwabuzi era emirambulukufu. Nsaba amayembe amakyamu, amalogo, ebidandi, ebitambo, amayembe ga kifaalu ebikyamu binneyambule. Amayembe gaffe ag'ekika gaba gannyambala gankuume ng'okunsakirira n'okundabirira n'okumbeezaawo n'okunnwanirira okutuuka ku kituufu. Bwe tutyo bwe tulaamiriza, tusooka kugoba myoyo mibi, emyoyo emibi gye gituddemu enkola ey'amasitaani. Okitegedde? Amasitaani mu lubaale mwegali, n'emyoyo emizadde mwegiri, emyoyo emikyamu bwe tuba tusamira gye tusooka okusindiikiriza n'esooka ne gitwegobako. Okitegedde? Kubanga lubaale alinga nzikiriza, lubaale alinga ddiini, takola kikyamu, takola bibi, tabba. Okitegedde? Takola lukwesikwesi. Naawe amusamidde bw'otyo bw'olina okweyisa. Okitegedde? Ng'era amadiini gano bw'ogalaba ne lubaale bw'ali, lubaale part of nzikiriza, era ffenna nga tukkiriza muntu omu, tusinza Mukama Katonda, liiso ddene ddunda Namugereka kiwa mirembe. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo. Kakati emyoyo emibi mu lubaale mwegiri, era emyoyo emibi tosobola kusamira nga mwegiri. Era n'omusawo bwe mubeera nga munayaza lubaale, munaakuŋŋaana okusamira n'okuyita empewo, omusawo asooka batwala mwenna ku ddagala, ku kitooke kya gonja oba ku kitooke kya nsuwa oba ekya nakitemba, abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, oba ku kiswa ekyafuluka, oba tabatutteeko naye eddagala eryo n'aliteekamu ekiswa ekyafuluka okusobola okugobako empewo embi ezibaliko ezaazibira empewo ennungi ekkubo. Okitegedde? Kakati asooka n'abayisaako emiramula, n'agamba n'abatuuzaako emiramula ku mitwe mwenna, n'agamba nti twagala okwawula lubaale omulungi ku mpewo embi, era n'agamba nsaba emyoyo emirungi mwenna mudde ku bbali tumale okuggya ebikyamu n'amalogo ku mitwe gy'abazzukulu. Era empewo ennungi bamala zisaba busabi, bw'otazisaba ziyomba, kubanga zo z'obeera ng'ogobako. Bakuteekako emiramula ku mitwe, musawo n'alaamiriza n'agamba nsaba emyoyo emirungi gyonna bajjajjaffe mwenna abatudde ku bazzukulu bano mudde ku bbali, abazzukulu bano tubagobeko ebikyamu ebitategeerekeka. Era bajjajja nga badda ku bbali, omusawo ng'atandika obbanaaza ebikyamu nga bibavaako. Kati bw'amaliriza ekyogo ekyo addamu n'abatuuzaako emiramula n'agamba bajjajja abalungi mukomewo tugende tubayite musabe ebyammwe. Awo nno ne balyoka basimba layini okugenda we bagenda okusamira, ne batandika okuyimba akayimba kano nti ti mwangu w'enkuba tebakuba, abaana ba lubaale muliwa, muliwa baaba, mwangu w'enkuba tebakuba, tebakuba jjajja, mwangu w'enkuba tebakuba. Bategeeza lubaale ebbanga lyamaze mu nkoola. Kitegedde? Bwe budde abazzukulu bazze okusamira lubaale, mujje mwogere mwecce musabe buli omu kyayagala, ennyumba zammwe biki, muwone emiti, muwone enkoola, muwone empewo, muwone obutiti obugigi. Okitegedde? Empewo bwe ziyitamu. Kati ke kayimba ke bayimba nga bavudde ku kyogo ekyo. Ekyogo kimaze obbalongoosa, kibaggyeko emyoyo emibi, kibatikkuddeko emyoyo emibi. Akati ne bino eby'okuyitaba ekiro nga weebase, ebintu ebyo bitera kujjirira wakati ng'owulira olinga eyeebase, oli wakati awo oli mutulo ate olinga awulira, n'owulira eddoboozi nga likuyita. Okitegedde? Wabweru naye nga likuyitira mu form, bw'oba musajja ya musajja, bw'oba mukazi mu ya mukazi, n'oyo eddoboozi nga likuyita Namayega. Kali mukazi watunoloza nti ebweru ndoza waliyo akuyita, kwajjukira obeera mutulo nga tomaze kwetegereza, okyaliko otulo ku maaso ne mu bwongo bubadde bukyebase. Kati ojja oyita bawangi, kati bwe liba ddogo liba likuwangudde, kubanga eddoboozi eryo ono abeera mutume. Eddoboozi lirina okutambula paka mu tempo y'amalogo. Hohoho, amalogo nga gamba y'ono bulijjo gwe twagala. Kati buno obukuumi bw'olina mu nnyumba obwabajjajjaabo bugenda okuzuukuka ng'oledde omwoyo gwe baagututte dda. Eddoboozi litambula n'omwoyo, litambula n'omuzimu, bakwata muzimu. Olugukwata ne batandika okugubonyaabonya n'otandika okulwala, kinsimbye, ebintu bintudde mu kifuba, biki, ebintu binnuma, amaggwa ganfumita. Bamututte emulago ng'alebaaleba, nga bakutwala ng'omalayo wiiki, amacupa ge macupa, bagabe banne musaayi gumuggwamu, bamuteekeko amazzi biki. Aba balaba obulwadde bw'ono omulwadde ali ku kitanda akankana kankana. Abatuddewo abantu abakulukulu ono baba bazze okujjanjaba bali ku bitanda emulago. Kwe kuva omukyalo omu n'ajja n'abbira ku ono omujjanjabi n'amugamba, naye luno nga ndaba ng'olumba Oluganda, lwaki temugezezza-gezezzaako mu bakugu? Okitegedde, abo abantu abasinga be mulaba abadduka emulago balaba obulwadde bw'omulwadde, balaba akankana, tategeera, bamutaddeko amacupa, eno akankana, emikono gikankana, obuliri bukankana. Omuntu omukulu abeerawo awo nga naye ajjanjaba mwana we, ng'ajja abasuula akagaamwa ga mwana wange, naye olwo olumbe terube luzungu, olumbe ndaba ng'Oluganda. Nze ŋŋamba mwandijjanjabye emirundi ebiri. Okitegedde, kumbe ono alina ekyamuyita ekiro n'ayitaba, waliwo eyamuloga. Okitegedde, oluusi yafuna ebirungi awaka ne wabeerawo abiraba bubi, n'agaana naye tajja kubeera nabyo, ffe nga byatummibwa. Omanyi omuntu omwavu, Basudde yagamba obwavu kikyamu. Okitegedde, obwavu bubeera mu bintu bingi, obwavu mu mwoyo, obwavu mu mutima, obwavu mu mbeera z'ensi, si bwavu mu ssente zokka. Muwala we ayinza okwanjula ku lujja oli n'awulira fitina, obwo si bwavu, n'agamba nja muloga tajja gatuulamu. Okitegedde, oli ayinza okuba n'omukazi nga bbaawe aleeta enkota y'ettooke waka, ensawo y'amanda teggwa waka n'enva ennungi, neighbor ow'omulirwano muzigo munne n'awulira bubi n'agenda ku musawo n'aleeta eddagala waakiri amusengula aveewo. Kati bwe bwavu bw'omuntu, mutima obutamatira, obutakkiriza ky'oli, obutakkiriza nti nze nina kuba kino, okwegomba ebya munne ebitali bibyo, okuwuliranga obubi ku mulala. Okitegedde, obutakkiririza mu ebyo by'oli, obutakkiririza mu bibyo, okulowooza nti eby'omulala bisobola okuba ebibyo. Mwe muva obwavu mu mutima, mwe muva okuloga bannammwe. Okitegedde, ne mutambulira bannammwe ne mubaloga nga mubawulirirako obujja, oli n'afuna ekirungi ono n'awulira bubi. Okitegedde, oli n'atambulira ku munne watali nsonga, n'atambulira ku munne obutamala, ebintu eby'enjawulo. Buba bwavu mu mutima, emitima emibi, emitima egyekka, emitima egitaagaliza fitina ne futwa, ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Ng'oli alowooza nti ekyono kisobola okuba ekikye, oli asobola okubeera ng'ono, oli asobola okukeera n'abeera ng'ono, naye ng'ate ebintu byonna bakolerera bikolere. Olina kukola bukozi okubeera obulungi. Okitegedde, olina kukola bukozi ensi okukumanya, olina kukola bukozi abantu okukumanya, olina kukola bukozi ensi okutendereza, olina kukola bukozi okufuna ekyo ky'oyagala ky'oyayaanira. Okitegedde, oba olina okuva ku bantu. Kati bwe muva amalogo ago bwe gatyo, n'oli eddogo nga likuyita, oluusi muzimu gwo muzadde, oluusi muzimu mubi, oluusi nakyeyitize, emizimu egiyitaayita emisindiikirize, amalogo ag'enjawulo agavudde mu bantu ababi, katusobola kwawula nti ki. Era bw'owuliranga eddoboozi nga likuyita, okitegedde nga likuyita, ffe tuli balubaale, sobola kugamba nti ebeera mpewo nnungi. Eddoboozi nga likuyita, gendako ku muganga, mubuuliremu, togenda mugamba nti bankebere, genda omubuuliremu nti omuntu yazze n'ampita ekiro nga neebasa, akwe ku ddagala onaabeko, kiri layisi, tekyetaagisa nnyo nnyo okusaasaanyizaamu ssente nnyingi. Genda omuganga ayinza okukusaba emitwalo ng'ebiri, giweeyo. Okitegedde, akwe ku ddagala eriziyiza, okitegedde, oba eddagala ery'okunaabako, kuba awo bwe guba nga muzimu, kituufu omuzimu gwo gwennyini guyita, amalogo gayita, emizimu emikyamu giyita. Ekintu ky'okuyita ekyo kitudde mu bwa muzimu, omuzimu guyita, naye ate n'amalogo gayita. Kati jjajja bw'aba ng'akwagala ajje ye nga ye akuwa obubaka, oba omuloote, okitegedde, oba akweyoleke agende nti nze jjajjaawo gundi, kubanga embeera y'okuyita efumbekeddemu ebintu bingi. Kati wandibadde otambula ne bakuwa ku ddagala n'onaabako, okitegedde, n'onaabako. Era bw'oba onaaba eddagala eryo ogamba nti bw'oba oli jjajja mukama wange sikusindiikiriza, wabula nsindiikiriza ebikyamu ebinnondoola. Bw'oba oli jjajja, bw'oba oli muzimu gwa kika kyaffe ng'oli mulungi, sisindiikiriza ggwe. Bwe baba banaaba eddagala bwe lityo ku kintu ky'otamanyi, bwe batyo bwe boogera, temunaabanga bunaabi ddagala. Ky'ova olaba eddagala erimu mulinaaba ne litabakolera, eddagala erimu mulinaaba ne libaleetera obuzibu, ate n'abasawo bennyini tebabaawulira. Bw'obaako n'ebizibu oba ekintu kikutudde mu kifuba oba mu mugongo, omusawo n'akuwa eddagala nga lirabika ligoba ebikyamu, naye ng'ate ebikyamu tobitegedde nga girabika mizimu gy'ewammwe. Kati eddagala eryo omusawo yandibadde akubuulira ebyokwogera. Singa onaaba eddagala eryo wadde lyamaanyi wadde bbi, n'olinaaba ng'ogamba bajjajja bakama bange mwenna nsaba mudde ku bbali abalungi, naaba eddagala lino neegobeko ebikyamu ebinnondoola, eddagala eryo libeera lijja kukolera era obeera ojja kuwona. Naye obuzibu olubawo eddagala otuuka butuusi wali ng'ositama ng'onaaba bunaabi, okitegedde, ababuyabuya bano. Kati onaaba bunaabi ki? Jjajjawo ali ku nviiri atudde, emizimu gikutuddemu mu kifuba, emizimu emizadde, emizimu emirungi egyammwe, empewo zammwe zikutuddemu, bakuwadde buwi ddagala. Genda onaabe ng'ogenda okwebaka, oddemu onaabe ku mwenda ogw'ekiro, oddemu onaabe ku makya. Weekubako bwekubi ddagala, kati mbulira onoowona ddi? Ojja kweyongera bizibu, bizinesi zife, mirimu gisannyalale, ssente tezikyajja, oyavuwale, oluusi olwale n'okulwala. Lwaki? Kwekubako bwekubi ddagala. Omusawo alina okuba omukugu, omusawo alina okumanya nti ebintu ebimutuddemu kituufu, lubaale alabika alimu ebitali birungi. Naye omusawo alina okwawula n'amanya nti otuddeko emyoyo gya mirundi ebiri, otuddeko emyoyo emibi n'emirungi. Singa mukuwa eddagala wano alina ebigambo byakugamba eby'okulaamiriza nti bajjajja abalungi mwenna abannyambadde ab'ekika kyange nsaba muddeko ku bbali. Okitegedde? Twegattire wamu, tulwanire wamu olutalo luno, neegobeko ebibeera enkyamu, walabika waliwo ebintu ebinnumbagana. Awo yinga eddagala naaba, ate ojja kuwona na bulungi, tewajja kubaawo nkaayana. N'obuzibu mwekubako eddagala, oliko emyoyo emirungi, oliko n'agantuntu agabi, kati n'otayawula. Lubaale n'alowooza nti omuzzukulu bwe yatambudde alabika alwanyisa ffe. Okitegedde? Kati lubaale n'alekerera ebintu ebibi ate n'atandika kukuba ggwe. Otunaaza otya eddagala? Otuyiwako otya eddagala? Lubaale omu agamba ffe tetuli baddagala, lwaki otuyiwako eddagala? Biki biki ebintu ebyenjawulo kiva mu butamanya. Oluusi ssenkulu woolaza, oluusi nankulu, naawe omulya mmere, mulina okugatta endowooza n'obukugu. Ssenkulu n'akuwa ekyokukola, kubanga bambi ogendayo nga tolina ky'omanyi, tolina ky'otegeera. Kati ng'era ssenkulu oli y'alina okukuwa ekyokukola n'ekyokwogera ku ddagala eryo, kubanga ogendeddeyo obuzibu ng'oli mulwadde, olabika mulimu ebirogologo bye wabuuka, kati ate oliko empewo z'ewammwe. Kati ssenkulu eddagala ly'akuwa alina okukwawulira n'akuwa ennaamiriza entuufu. Lubaale ky'omulaamiriza ky'akola. Bw'omulaamiriza nti bajjajja sigoba mmwe, lubaale akkiriza. Bw'otayawula, bw'otayogera, lubaale alinga mwana muto, bategeerera mutegeerere. Bw'otayogera ye lubaale asigala agamba muzzukulu alabika alwanyisa ffe. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati gwe yabuuzza ekibuuzo kino nti oli bwe yampita simanyi simanyi kyekitegeeza. Nsuubira okuba nti otegedde bulungi, obeerako embeera ekulondoola. Asobola okuba jjajjaawo yennyini, jjajjaawo yennyini atalina ttabbu nga yakunoonya. Gusobola okubeera omuzimu omubi ng'emizimu egyo baagikulaamirizaako obulaamiriza. Okitegedde? Bisobola okuba empewo, osobola okuba ne mujjawo n'akuloga, osobola okuba naani n'akuloga, bintu ebyenjawulo. Amalogo nago gayita, amalogo nago ganoonya kiro, obudde bw'ekiro butambuliramu ebintu bingi. Kakati oba olina okwenoonya n'otambulako ku musawo, bw'aba okukuwa eddagala nga talina kyakubuulidde nti oba ono olubaale oba malogo, n'akuwa eddagala n'agamba nti gano galabika malogo, akubuulire ebyokwogera, akugambe nti mwana wange bw'oba ogenda okunaaba eddagala lino sooka olaamirize bajjajjabo, bagabe bajjajja mwenna musooke mudde ku bbali, bajjajja abalungi sisindiikiriza mmwe era sigoba mmwe, wabula nsaba twegattire wamu mu lutalo luno neegobeko ebintu ebikyamu byonna ebinnondoola. Okitegedde? Jjajja ajja kukkiriza bulungi onaabe eddagala, bwe wanaabaawo embeera ekulondoola ate mwegattire wamu mugirwanyise. Okusirika obusirisi ne weeyisaako eddagala kikyamu, kirwaza, kyonoona emikisa gyo. Okitegedde? Empewo ziringa baana bato okuva lw'ozitandika ppaka lw'ova mu nsi. Buli kintu ky'ogenda okukola kyonna zaagala ozitegeeze. Tolina kintu ky'okola nga tozitegeezeza, ne bw'oba onookyala, ne bw'oba onootambula, ne bw'oba ogenda mu lugendo lwa lubaale, era omala kasuka mwanyi n'ozitegeeza. Kyokka zibeerawo nga zimanyi era wasuze otegese. Kyokka bw'otazibuulira n'ofuna obuzibu bwa piki n'ekkubawo, bw'okomawo nga zeeyagala, nga zikugamba wabuulidde ani, wasiibudde ani, wategeezezza ani. Kati zo empewo zaasigala zo zitudde mu kitundu kya balangira. Empewo zikongojjebwa bukongojjebwa ffe, ffe tuli bakopi baazo. Okitegedde? Empewo buli ky'ogenda okukola kyonna zitegeeze, buli ky'ogenda okutuulako zitegeeze. Ogenda gabula kijjulo zitegeeze. Osobola okutegeka ekijjulo mwezi mulamba ng'empewo we zirira zikimanyi nti ogenda kutegeka, naye bw'otamala zibuulira era bw'okifumba zigamba tetwakiraba. Bw'oba ogenda okutambula bw'ofuna obuzibu mu kkubo, so ng'olugendo olutegekedde wiiki nnamba, era bw'ofuna obuzibu bagamba ffe tetwategedde nti ojja kutambula, lwaki tewamaze tusitula, lwaki tewamaze tubuulira ne tukukuumako mu kkubo, kyokka ng'ate zaabadde zimanyi. Kati empewo ebiseera ebisinga obungi zisigala ziri baana bato okuva lw'ozitandise okutuuka lw'ova mu nsi muno. Ne bw'oba wasamira dda, ne bw'oba oli mukugu, ne bw'oba weetenda amaanyi, buli ky'oba ogenda okukola babuulire. Bw'oba ogenda kufumba kijjulo yanjula, bw'oba ogenda kuwasa babuulire, bw'oba ogenda kukola omukolo gwonna, oba toyina mmere waka, oyagala kukwatako mu kibbo gy'enkumi ttaano ekyakuweebwa Bw'oba ensawo y'abajjajjaabo, bategeeze, bagambe nti bakama bange nsabayo wano 5000, tetulina kyakulya, tugenda kusula njala. Babuulire nti najjendaga bakama bange nsabayo 500, sobola okusasula mu kkubo. Awo empewo we zaagala, obukulu bw'empewo tebuliggwawo, tebulisaanawo. Okitegedde? Empewo zeesigaliza obukulu bwazo, tolina kyokola nga tozibuulidde. N'okunaaba eddagala, okitegedde, omala zibuulira n'ozigaba, bakama bange nsaba emyoyo emirungi mwenna mudde ku bbali, eddagala lino sirinaabira mmwe, nsaba mudde ku bbali, wabula nina embeera endwaza, nina ebintu ebindwaza, nina ebimba ebindwaza. Bakama bange abalungi mwenna, emyoyo emirungi egy'ekika kyange, emizimu emisambwa n'amayembe, nsaba mudde ku bbali, twegattire wamu tulwanyise embeera yonna endiko. N'olyoka onaaba eddagala eryo, tosobola kubonaabona, tosobola kubeera bubi, era owona ekintu ne kiwona. Okitegedde? Naye okweyira obweyiza eddagala, abantu abasinga empewo era ogenda ozula nga zikugamba toddangamu n'otuyiira eddagala, toddangamu n'otukola bw'oti. Kati ne weebuuza ngenda kukola ntya? Okitegedde? Weewaawo, kansubire nti otegedde bulungi. Yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.